Uli muna Uganda wali esanji zinaita mkusoma zebo kwenja ulo urembele guanga jelirimu na dala kudorebio mfuna chividake mendo jebito kwe wanika na dalebio ibikosipa mulamu wabuli jo kusinzira kwa ripota chitongole chikola kumiwendo chi National Bureau of Statistics ya fulume ziba kukumele umwezo guwede ya laga ngemendo jebintu umuli ya vienjigirisa ibikosipa mumaka ni mulamu wabuli jo biyali nye bitundu mwenda kuchikumi atenge vio kwa mbala no kwe unda biyali nye bitundu vile no butundu butano nge vifo mwuri wemele nye bisuru wamu biyali nye semiwendo bitundu bisatu no butundu bubili kwa sebi ntwe bila nga chinuchiva kubia funo kuseleva kufa kubitundu bubili no butundu musamvu kutuka kubitundu bisatu no butundu bubili mubanga le meze kumi nebili ya jise mbeleno sinze ukosa bantu wabulija baline fune ntono ilabanje subili baweddemu ne batukano kwesu nyo bintu emu okusobola okumalako n'embeera wakati mu kukulumira bakulembeze baabwe ku mitendere gy'enjawulo bibalumiriza okufuka kyesirikidde nga bo banyigirizibwa taata tetubalabangako era tetubawulizanga ke namba zaabwe z'amasimu twakoma kuzifuna kululi nga batusaba akalulu naye okuva ku olwo kati ne bw'ogikuba ebateriiko mukumutusaba akalulu baali bagonvu ne batukiriramu nga kwanju kunju no kuvale ba wangula akalulu teliyo wadento ba kansala wa L3 atulio okumpi kaka katugambe fano lubaga ba kansala L3 bali kumpi kabele meya atuli kumpi banji kubano betuwa isamu nabona okusingia dala bachala baga matibali ne subi mbakulembeze balonda mukalua kawedde nga balowoza tibayinza okuleta wenjawulo munzirukanya ye milimu mu government nente kateka igwanga ku mitendere gitali jimu wabula bano bakyalemeddwa okuteeka wenjawulo wabula batuuka okubongeza omusaala awo eddoboozi livaayo naye nga tamanyi bantu bakiikirira bali ku ki kawalya muveeyo mudde wansi ffe twabalonda ffe twabasamu bifo ebyo bye mweyagaliramu ku ssaawa eno nga ffe tuyisibwa bubi era bw'omusanga ono mbuza MP mukozi mu kye tulwanirira ayayise emiryango ogenda okuddamu okwetegereza bwe yayise nga yayise mu manju yafulumye edda Bannabyabufuzi betuwayizaamu nabo okuli President wa People's Progressive Party Saddam Gayila n'omubaka wa Nakaseke South Paul Lutamaguzi Ssemakula beesambye okubeera n'obuvunaanyizibwa ku bigenda mu maaso ne bakisiba ku bannansi abatunda obutunuzi nga banyigirizibwa wabula ne balinda bakulembeze babayamba okuvunuka embeera. Lwaki gwe olowooza bakulembere? Gwe kulembera mwogende wali n'engalabiyo ogambe nti neekalakaasa oba lwa bintu ojja kulaba abakugoberera. Kasaba afuna ebifo. Bolo Museveni wa bamuwangula era kakati bo bakola byabo abazimba bazimba abakola business bakola business guno sigwe mundi ogusose nga Uganda efuna ekizibu ky'ebbeeyi y'ebintu okulinnya bannansi ne bakosebwa era mu mwaka 2011 ebbeeyi y'ebintu ebyenjawulo yeewanika ekyawaliza Bannabyabufuzi avuganya gavumenti nga bakulembirwamu Dr. Kizza Besigye okuleeta kye bayitawo okutuwaaka n'ekigendererwa eky'okusaaka zito ku gavumenti ekendeze ku miwendo wabula ku mulundi guno waliwo ebibuuzo bingi ku ngeri Bannabyabufuzi gye batunuulidde mu ensonga eno okusinziira ku baaliwo edda baalinga boogera ng'era ebintu biwulirwa ya dengulu sebiteke wa munkola ni ya te season yenu abakulembeze tebogera simanyo obalwa ki tebogera kugamba bana aba bagalokole ensobi bajikole nga bageragiranya opposition ya abantu ababiri bogerageranya opposition ya honorable Bobby Wine ne ya BCJ obo koze ensobi nene abantu ababiri balina background za njawo ebyo byo kugamba mbuvaliru libakolanga bwe bati ezo tujiita political gimmicks ezizanyibwa mbono tabayambe so wasi bwo bango no takulembede you can lead olabe kere nkyo kwate ngalabi yo kulembere kukubawo olabe nafo tutakwate ngalabi zaffe kukuwerekera ko jobolaga Dr. Sultan Juma omusomesa ebyobufuzi ku Kyamba go University agamba ku mulundi guno abuddu vuganya government edoboozi yabwe likyali ttono nnyo ekivudde ko government okuleeta ekkola ez'enjawulo ezingiriza bannansi ate n'etasanga kuwakanyizibwa kw'amaanyi mu nsonga eno ey'ebbeeyi y'ebintu okulinnya baliwa bino bye byali badde nga biri ku mwanjo ssaawa eno nga bye byogerwako nga bateme empenda abantu ba bulijjo bayambiddwa batya ono agamba nti kyekiseera Bannabyabufuzi kudovunya gavumenti okusitukiramu n'eddoboozi limu bateeka kazito ku gavumenti ebireko nekyekola okutaasa bannansi abanyigirizibwa akadde kano naddala kati nga mu mbeera eno gye tulimu
nevayo neteka government kubunkenke okuvayo okola ku bintu ebiruma abanna Uganda. Wabula Dr. Sultani Juma alabudde government obutafuka kyesirikidde ku mendo gy'ebintu n'embeera bannansi gye bayitamu ng'agamba nti bandikiviirako ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Ebyafaayo bitulaga nti waliwo ensi zikyusizza obukulembeze nga zeekuusa ku bbeeyi y'ebintu naddala omuntu wa bulijjo by'akozesa ng'emmere, ennyaanya. Kati gavumenti erina okitunuulira nnyo esobole okuba nti tetuusa abantu mu mbeera eyo kuva mu mbeera olw'okunyigiriza olw'ebbeeyi y'ebintu. Sabiti eno omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni Paul Kaguta yavuddeyo n'ategeeza nga gavumenti ye bw'etalina mukono mu kulinnya kw'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo n'akisiba kuwuta olugenda mu maaso wakati wa Russia ne Ukraine lw'agamba nti lukosezza nnyo ebyenfuna okwetoola ensi yonna. This is not a local problem. It is a problem of the whole world, especially where we depend. Of course, when our oil comes out, if it was already out, we would be very rich. We would get a lot of money by now. Tekina manyika w'embeera eno gy'egenda okukoma wabula omukulembeze w'eggwanga yasabye bannansi okwongera okwenyweza kubanga embeera yandyongera okutabuka singa olutalo wakati wa Russia ne Ukraine lwongera okunyinyitira. Mu kiseera nga amawanga ga Bulaaya ne Amerika bongera okumyumyula nnatti ku gavumenti ya Vladimir Putin ne banywanyi be kwosa ebyofuna byakuno ebitannaba kutereera bulungi olw'omuggalo gwa ssennyiga Corona ogwabikose nnyo. Robert Nestri Kayongo, BBS Fina, Ageesigika.